Njala kama. Yose ne kusinkana. Wasibete nya. Je ndi sabo oli otya sebo. Ye tuli nyawo. Badde no njijeyo. Awamuze kamati. Ene waka? Ate kiki. Nendi yose ne kusinkana. Waliwo obuzibu. Tuwali buzibu. Omanyi kibali kindeeta. Omanyi abakyala temutera kwagala babba mu kutunda. Lwaki ekigenda okugamba kiyinza okuyisa obubi naye nga atege mazima. Ge gali waago. Ekituufu njagala gula buyumba bwa bbaawo. Buli obuli wagulu balasita gye basula. Abalasita kwe basula? Naye ate munenze sirina buzibu. Oli muzeyi Kamadi bw'aba atunda biri bintu bibye. Ate ekyo kirungi nnyo. Bintu bibye atunda uyo nokadi wa kadi. Nze tebinkwata ko ndi mukazi najja fumba bufumbi. Ne kati ekisinga obukulu kati nja kuyita muggwe. Ogendo matirize muzeyi Kamadi. Chogama muzeyi Kamadi mwali mwogeddeko nakugamba atunda. Muzeyi Kamadi yali angambyeko emabegeri. Obuyumba obwa butunda nenga tannaba kumuka buki bulungi. Okakasa sente ozirina. Sente nzirina. Kati nze bwemba mwogereza okuguza ompaaki. Muzeyi Kamadi jukira obo oyingidde omulimo. Nze kasamala oggula obuyumba obwo. Muzeyi Kamadi ngakkiriza mba ngenda kwawula. Ekitegeeza we mugamba nakuguza ogenda ojabaayo kyompa. Olunyi oba oyingidde omulimo obutereevu. Ekyo kyangu nnyo. Oli omusajja kyenjogera anzikiririzaamu. Awo kirungi. Era bwe tunaagenda ne mugamba ajja kukkiriza bukkiriza. Nkiraba. Oba oyagala ne kapoloti byonna ajja kuguza. Nandi kale kyekisinga okwagala. Njagala ogenda omatize muzeeyi. Okutegeera tulabe nga akkiriza okunguza ki obwo obuyumba obw'abalasita. Oba okunguza kapoloti bagwo oli mukazi we. Okutegeera kati wamala okukkiriza tutule kumeza nja kuwa sente. Bamola obuyumba bw'abalasita obwo bwemba mbuguze muze nakkiriza obbunguza. Nze nja bulongoosa bulungi. Tola nti bubi bonna bukole buti. Mwe mulabanga obubi nenze naaba mumaze obbugula njagala bulabike bulungi. Tongambye nti ddiiru? Eyo ddiiru. Kakati mbadde ngenda eno. Naye mulesa agenda waka. Kati twandizeeyo ne tugenda ewaka. Nze ne muperereza naye nga nawe wooli awo. Sente ozirina? Sente nzirina era njagala nkwate sente nzikube ku mmeeza twewaata akkirize muzeyi Kamadi oyo. Ate bw'oba sente ozirina nga nange ogenda kumpeerawo akantu jangu tugende nze nja muperereza. Okumumatiza obumatiza? Kale. Ne bw'onaaba oyagala n'akapoloti nze wendi. Awo kati kyembadde nti amanyi abakazi mu mulemesa. Abatudde batufate kuli. Nendoza tudde n'ekyengo. Awatufu ye waje ogamba. Tukutudde n'ekyengo. Tuzunza buzuzo songe no deno awatufu. Anti kati twambuke kati ate gotandise okwekalakaasa. Robert, waba musomesa ayine wala ajagamba okugenda nze sigenda nkoyo. Oyo mulalu si muganda wange. Antono ye buzibu. Kati ate nze ndeese buzibu ki? Otuzunziza ekyalo kiramba twetolode tukyambuse tukikiridde. Totulaga watufu. Nawe Robert kati tuli mu kutambula tuli mu kunoonya mulalu kati obadde osuubira ki? Ne mukiga yatubulidde akapande n'ogamba okamanyi. Ko kapande tuyiseewo ffembi n'omulalu gw'olabyewo kapande. Anti tabaddeewo kigasa kyo bagamba nga tewali gwe tunoonya. Eno tuni omuntu kika kyono mazima kati gwe tuli mu kuzunga naye buzunzi. Nze nsobedde Robert ndi mu kuyamba mmwe kuzuula muntu wammwe mulalu kati ate nze gumutandise okwekyangirako. Sibategeera ne gwatategeera mbutuufu. Ebbanga lyo tutambudde nga tunoonya ekyalo kyonna gw'olemedde okumanya ekifo ekituufu we kiri. Kati gw'osuubira fuyaga tubere tuli mu kunoonya mulalu kati gw'osuubira nti nyinawe namulese nti ali awo. Leka okuyamba kukube kwa mugaso. Robert nze nfiiriddwa ebintu byange nfiiriddwa obudde bwange. Essaawa zino naalibadde ku ssomero nga nsomesa SST naye obudde bwange bugenze tuli mu kutambula tunoonya sisita w'omulalu naye ne lesson nagifiiriddwa ndi mu kuyamba mmwe kyokka kati mutandise okunneekalakaasizaako kwekyanga mutandise okumpisaayisaamu amaaso nyina ekintu kyonna kyenfunamu wano mu kubayamba oba ndi mu kuyambamu. Naye otunya omuntu oba kika kyono mazima. Ne kati gw'otugasa ki mazima kati? Nze simanyi ki kye muliko. Ndi mu kubayamba omulalu wammwe namulaba ku kasasiro ne mbayamba ne nzija ne mbabuulira waali.
Anto obuzibu obuli omuntu tuba tumulabye okuyamba kukuba tukwabwere kuba tukugasiza tukufunyemu. Gamba wabadde oyagala kwenjera ngoyagala dojinga kusomesa abaana. Aye senga watugambye nti omuntu omanyi watufu wali ogenda tuzunza buzunza kyalo. Twali bali tugamba senga twatifuddemu ne wano otwetaaza twambuse tukkiridde oba oyagala tutuuke mpaka wa. Omulalu eyagudde eddalu sister wange oba sister wo? Sister wange nawa. Kati nze nkoze musango ki? Andi tuzunza ebintu ebitategeereka nga tufuna abasirusiru. Kati wandabeko nga nyina wentudde oba ndi mukulya oba ndi mukunywa amazzi oba tuli mu kutambula ffenna tunoonya mulalu. Wabadde ozze kulya. Tewalira yakulya. Eriko okuyamba kube kwa mugaso kube nga kuyimuka amagezi. Mmange ebyo mutandise nze ebintu byammwe nsolo bivaamu ne mbibalekera kuba sina kyenfunamu. Kuba omulese. Engeri gyomukwata mbwe muti mwana ze bijja bitwala bulungi mulo okitegeera omwana basekisi musoke muleke mbaliremu neno sitegeera kyenyezako bategeeza kikyogenda tuliramu jasi kyenjagala kintu kimu mungumiikirizeeko ositegeera tugumiikirize mu ngeri ki ati kakati mubimanye ennaku zineno mwana nina kyali wange sopesope ennaku zino alina buddiru bungi fete sopesope otatukwatako bw'aba akuleetera ddiiru omala osooka gye waffe mwana sikise mwana mubeere mwana abantu nga nze siri wammwe kitegeeza kikutubba olw'okuba oli waffe ati kakati emirimu gyaffe girwawo okugwa sijja kulimba bebi leero emmotoka we yagudde ositegeera kati sopesope emmotoka eyo ebiseera ebisinga bwegwa ku kyalo aba alina okumpita baatulezo mba nina ozikwasaganya yitawo tugende omala kumaliriza gyaffe olyokodde ku gijjo yitawo naye mwana mundabisa amazima gennyini kyemba nyonnyodde kyekyo musoke munesokolekeko kkanamu nkulage temunkwata bwe mutyo nammwe ng'abatali bakituuze ffenna tuli bakituuze kuno naye kambuze ekikubbisanga ebintu byaffe oba ofaaki jasi okubba mwana ate saabatwala mu nnyogo ge mazima naye Kikenigeta oli muntu muzibu nnyo Ate ba- obadde ng'ojja nga tukuwa ebyokunywa nga tukuwa ebyokulya buli kimu nga tukikuwa naye n'osalawo bolugoye ku 2,000 z'owadde omanja bannange munasonyiwa kale okubabba naye amazima gennyini nange neekanga ebiseera ebisinga nga nkoze eki nga nzibye oba engeri gyennywa nnyo obusada ebiseera ebisinga naye ng'oluusi nange saagala kubba mulu ositegeera naye nga ki ekikunywesa ebyo ebisada byo ng'olina omukazi ewaka ow'okulabirira obwo buwangwa bwaffe nga ffe abalasita oba olina okusikamu ebiseera ebisinga naye ng'amazima amatuufu gennyini jasi kyembadde nsaba ngende ewa sopesopa akalimu ositegeera zeni bwe mala okuva ewa sopesope nzije mbakiriyalinga ewammwe mbakolereko emirimu gyemu kati bulijjo okubba lwaki togenda eyo gy'olina buddiiru n'okola mu kifo ky'okujja n'obba ebintu byaffe ati diru za sopesope mwana zigwa bugwi kati tuba tugenda tema mmotoka yagudde ku accident tukwasiza kisa bagenda kwokya ebipiira Kikenigeta gy'ogenda okukomya obubbi ggwe kati kyekikwogeza ebyo amazima ga Katonda muguli kyekikwogeza ebyo mwana okunjokya ate tondeekanira kunkanga weebaze gwe Katonda nti ffe tukwasizza kisa naye ogenda kwokyebwa lunaku lumu naye lwaki tolokokako ani nawe n'obubbi anze olwadde ndi mulokole ya osabirawo just nsaba lwa Katonda era bulijjo mumusaba lwa nsonga just mwe mumusabaasaba nnyo mulina obuvunaanyizibwa ndowooza mwana bungi mwagala nnyo sabiriza naye nze era mwana nziramu mu kiseera we mba mwetaagidde okusaba kitega naye mba ngenda okubasunamu okubabbamu eyo kale okubatwalamu kale n'owulira mbu okutubbamu naawe wennyini n'otambula n'ova ewaka ng'ozze kutubba yitawo omala kumaliriza gyewaffe kwatamu naawe soka ngenda malirize kaddiru kano sitegi Kikenigeta tuteesezza ng'ogenda tukolera tusooka okole emirimu gyaffe olyoka ogenda ewa sope mwana bebi mwali soki mwana nemundeka nengenda nenkola amazima ga Katonda nedda bwe tumuta tagenda kudda tetugenda nakuddamu mulaba namwe mundeke bannaye amazima ga Katonda tewali bye tugenda kuleka kayitawa uleke namwe swala genda kwota kati ntusawa kigenda amazima genyi omwana muli bakunyo mwana Oli muganda wange gwe nnonya mulina kakakwate. Byotuyamba is just good for nothing. Robert, otandise n'okujjayo ssebo oluzungu olw'okuba ali omanyi olunsinga. Kale, mwemanga mutandise okweyisa bwe muti ebintu byammwe ngenda bivaamu munoonye omulala. Nga bwe wasobodde otuyamba naye weeyamba ove mu bintu byaffe ogende. Ebintu byammwe nze mbivuddemu mwe mumanyi munoonye abalalu bammwe. Genda tukawonye nokawo mbukasomesa SST gogo omuntu okusomesa abaana ne bakwata gwe muwonge gwe mmanyi mutunuulire obusaati mulaba akatwe kamwinga ng'ak'enseenene
nawe gwe yesiba ku bantu abatategeera pisirigwa tutandika tono kulagana n'omuntu asomesa osobola bebe osobola omwana wo nasomera ku esomero ngo ekiyasi tikyawoyo mbu naye musomesa labo obusatu baboya bumutipye katumba avaako katugenda kwati nange simanyi kiddako kati ndi confused tugende waka afandi habari ya John hey weko mzuri hey Unaona mimi jina yako afande Ayenyo. Afande Ayenyo. Ayenyo, yes. Mimi iko chuo juu hapa ku KIRIBEDDA. Ku station hapa. Mimi iko na suspect moja. Bibi kubwa hii. Bibi kubwa hii mrefu hii. Baby. Chichaje. Anonya gonde wali waba bibireri wansi. Kati ba bibi atabalino baba studira-ko. Nawo olimba si bwato bwagambi. Alina suspect gwanoonya munene. Tagala kumvuga speed ya. Mimi bado najua kitu hii unaongea tu. Wewe unaongea nini? Wewe unasema wewe unajua bibi kubwa. Hii bibi suspect. Mimi napeleka chini hapa juu hapa ku KIRIBEDDA chini hapa tu. Mimi nataka kuchukua ku station. Hii navaa ngoye mbili kabisa. Navaa hii chini, hii hapa tu. Hakuna kubalance hapa bibi. Unaona hapa tu. Afande sorry. Ngasina mubiri. Ate ebitano twabiguzemu amazi. Si afande sina I'm sorry. Sorry. Na ekira bikato mutegedde byebangamba. Tubitegedde ne sorry. Totuina wina mwebiri yawo. Totuina mwafande sorry. Ngamba nyonyo omukazi omunene tu. Mukazi omunene. Yayise awo omulabye bato omulabye. Ndafana tumulabye. Tomumulabye. Bibi kubwa yitu yaduse. Ama kukubye. Oyo mukazi alikuwa musango. Ate n'ekyo kubiri andaba nadduka. Omanyi okudduka bali babiri. Wali omuwala omuto ngatadduka ye bulungi. Naye kati ye nandaba. Natandika omanyi kwekweke. Ate fe abakozi ba government. Fe abategeera. Abantu omuntu asaze musango fe tubimanyi. Tulina kumanya tono omuntu wa musango ono tali wa musango. Okitegeera? Oyo mukazi yanotoleseko. Oba yakoze ekyoyo kati. Omulabi? Akabanje sibitegeera. Bade njaga muntu wala ku station anyonyole. Musango zayina. Kirabika byenjogera tumutegedde. Onongi wacha mina wacha kabisa tu. Wacha mina enda juu hapa. Unasikia? Kala afande. Acha afande kibigula. Kujo polisi ya Uganda. Oliawo we yasamya ngweda nebyayogera tobitegira kati yasama muki. Kujo polisi ya Uganda nayo sebe inamu abanyirira kirabe baba. Inze teyo limi westamai. Fedo somanga n'abaswahili. Okuva Kenya ni Tanzania. Mimi nakujua Kiswahili iko hapa iko kwa mzee. Mimi niko nakujua Kiswahili kwa bibi ya. Mukama wange nsanyusa obbalaba. Kulaba oli musanyufu. Musanyufu nnyo sirina buzibu. Kulaba onyirira. Tulina buzibu bwonna. Sirina. Musala bakusasula bulungi. Bansasula. Manager said azikola mu budde. Kulaba mirimu gitambula giti. Tewali buzibu bakasitoma tufuna. Mukama badda akyatuyambe. Tegeze ebbala egenda eddawo. Tewali buzibu. Bakasitoma tufuna. Pulu bazanya sente zenfuna zonna bwenzijjamu nenziwa manager. So kumbuje manje takyalina mbuyisayisa bubi bwakola nakuzibu. Talina na takyagula ngoye nga lwiyo yagulanga engoye kumokakasa. Mukama wange byo takyabikola. Yabivaako takyabikolera ddala. Kyava ebbala yange eddawo yalansi babubbi wamma. Tena mubuzebuze bulalala bwakola wano buyisayisa bwe sitamanyi. Teri kisajja kimukwana. Okakasa. Talina mpozi bwaba ng'abikola mu nkukutu naye nze si tewali kyenda. Robert, ate abasajja bakwana manager bakulumirawo oba bakwatirako. Anti mbanyi n'okumanya ino okusigala ng'akola. Oli musiru tomanyi nti nowe bamukwana baba bakuyambyeko obuvunaanyizibwa.
naye onvuma obusiru buli ddakiika mbikooyeera lwaki tolowooza fasita bwe bakwana omuwala baba bamugyeko obuvunaanyizibwa nti bagenda musibisa enviiri bamugulira obuteteeyi bamukole n'enjala ate kati abaana abikwasaganiza atya nga eno bamukwane eno waakola si bye bivaako bizinesi ate amukwana aba amwetisse nti ecupa ejja kwata kale thank you lwaki ompa juisi nga woneesimbyeko bwoti obadde yagala mukuwa entya fukamira ompe juisi mu bbaala nze ndi mukamaawo mama mu bbaala tebafukamira sigenda munyo oba tofukamidde ekyo kyetaagisa naawe era ate kiki kati okufukamira naawe olaba kyetaagisa afukamire nze amumpe nze kyenjaga sigenda fukamira kiki nnyo ekyo kyofa naawe wano tuwemna naye bitiibwa Robert Niba naye wakati wali aliwo Robert Lacho Senga otuuse otya ewaka Senga tindako nakulese ogenda ku poliisi omusirikale omulabye waawo sina musirikale gwe nsanze okakasa wetegereza bulungi ng'omusirikale taliiwo taliiwo simusanze njagala onkakase tobeeranga bano bambega be basindi kukwata abantu okiwulira njagala onkakase bulungi nti bw'obadde ojja tolabye ku mupoliisi yenna sina musirikale gwe ndabye Senga naye ate kati gwe madde nkusubira kuba ku poliisi otuuse otya ewaka ate olowooza ntuuse situuse oba kutadde ate bantadde tebantadde nze ndi mukujjukujju nze nabagamba obukesimbu mazeemu ebbanga oyabadde tansobola abadde tansobola mbwantwalawa epoliisi bagabayo emmere nasoma obwambega n'ensoma obukodyo bwonna era mbulina lwakuba gavumenti yamwe yetanampa mulimu naye nze nsobola ogikolera kati nzijeyo obukodyo bwange bwonna naye Senga bukodyo ki bwokoze oyo omukazi afande nga nalabye mukambwe mukambwe naye abadde tansobola nze ndi mukujjukujju olaba Lacho gwobadde ogenda okunsibya ate nga nkusibya ntya Senga nga nkola obukodyo bwange olemeddewo mbadde wano nkugamba genda olaba amagezi ge nasaze nga mwegayirira akuleke gwogende nze nga njiya bwentoloka naye ate nkugamba vaawo genda olemeddewo vaawo genda ebbaluwa ekulemye okusomera mu bbaasi onoonya okunnemesa Senga lindako ekitegeeza totuuse ku poliisi ate nga ntuukawa gwobadde ogenda okunnemesa okutuuka gwobadde ojja okuntwasa ku poliisi gwolaba mba kutoloka nga wooli gwe bandikutte gwe ne bakusiba kati Senga mbulira afande omutoloseeko oti munnange bw'omaze okugenda tutambula ntwala ne mugamba afande sooka ondeke omusulo gundi bubi naŋŋamba sigenda kuta omusulo ogenda kufuka eri ku poliisi ne mugamba fende omusulo nze sikyasobola kusiba emyaka gyange tegikyasiba naye nga ddala emyaka gyange tegisiba musulo nga lwaki tegisiba nze ekiwala ekitonga n'abasajja bakuno bankwana naye Senga ekitufu oli mbega ate omutendeke munnange omubuyabuya ngandeka nga ŋŋenda bwe ntambudde bwenti ngenza okukyuka emabega nga ali ku ssimu ne ŋŋamba nonoono omusiru alowooza nze sitegeera nze namusoke yasoma obwambega nembukuguka mbeere kwona omuwutta twasoma bwakuketta bantu gwe ng'odda ku nze namusoka omutendeke omuntu akulimba atya nti agenda kufuka naawe n'oyasamirira n'omuleka ffe bambega ebyo baabitugaana okubikolerako twabusoma butendeke ndowooza tesobola munywa mugaano olabe bwe siimunywe nati ndowooza olaba bwanneekajjalira ayagala nakumungi mwenyweri kusita mpolampola naawe mukaya niyensonga ntono nnyo nafu nnyo naawe tikyetaagisa gwe bagambye okubeera boosi kye omala kuduumira buduumizi byakudumira sigenda munywa oba tafukamidde kale sigenda fukamira kati tukole ekyo kireeta juisi kati bebi nzaakuwadde juisi kwata ye kiki nga weegula nnyo
tekwegula kinsolo vinganta mitawana gyoyagala wenna omuwolereza kikimbu tugambe embuno ki tewali alumirirwa nga talina kigenderera nzengezako okusootinga wano mbeera gye mubadde muleeseewo ate embeera gweolabye bosi bwati bateekedde okweyisa eri abakozi byampaka byakuduumira amaino emirimu gitambula gitya mirimu mirungi bala yange njaba egenda eddaddawo enesebengerera ebbaale gwawe weddemu infact tetukyafuna yadde kasitoma yadde n'omunewe kenyini yali anywayo obucupa tokyajja nemunta ono aŋŋambye ebbala eddawo sente bamukola buli ku makya n'ekiro ono akola ku puulu gw'obuuza ebyebbaala amanya ati ecupa eziyingira nezifuluma guŋŋambye otya mukama wange maneja nga bwakugambye takulimye ebintu tebitambula bulungi notuniwa muwumba tuutunga ono mazima kati bwotyo bwolonderera abantu abasirusiru y'omu yagamba nti ebbaala ekula y'omu yagamba mbutatekwe musiru atategeera bulungi kati webadde oyogera obijjeewa sonyiwa mukama wange just njagadde okukyamukirizaamu okyamuke okyamukiriza ndi mukazi birabayo abantu kati nga bano omuntu gukumenyera kimazima kati ne kati ono nfunye amagezi ono manyi toyomba nakiyenye ngaolina dduumu kati bino ebiti bino byamanya byakusitula bizito tebitegeera olinayo ebifuluusi byolina byagesito olina amaanyi just amaanyi nina max olina amaanyi gwe nze amaanyi nina gwe max gwemanyi obulungi manyi sisita wange yagudde eddalu lwebbina kati njagala genda kunnyambako osobola omukwata onoosobola bulungi weekakasa oyo omuwala yagudde eddalu nange oyo nja mukwata laba eyo mukyalo ewaffe maama wange yagwako eddalu namugoba nemukwata loza tugenda omukwatireko tusobole omukwata otegedde tugende kale kati kangende nono maxi wesigala wano ogira oddukanya ebintu mpolampola segedde naye leero nina kujja tubalansinga ebitabo nze wendi ekikakazi anti bwoba ojja tujja babi koleyo ki kale singa oli ogwamu eddalu kano singa kekaguddemu eddalu nopatunuulira oba yakajjawa twatendekebwa omuntu takulimbalimba akiri omuwerekera munnange obusiru bw'enganda nga ngambagenda nkuwadde sekendi emu alowooza ndi mubutta nange bwe ŋŋenze nga mulabiriza mpola ali ku ssimu yeeyogeza ne ŋŋamba nno wano nina okuba omuyiiya nenzijjayo obukodyo bwange nga nange ntandika kudduka nga nfubutuka senga nawe tonimba gweolina amaanyi gagadduka nfubutuse mbadde n'akasimbula nandaba najjambwa ngoba wuyo mufate yeeyogeza oluswayiri alowooza nze siruwulirangako lwonna olulimi lwonna ndumanyi lundi wano mu mutwe nangoba tutuuseyo mu ndanda nga nkwata bwankutte neŋŋamba ono omusirikale asaaga efende asaaga nenzijjayo obukodyo bwange bwonna bwankutte nange nemukwata nemunyweza konze gwe tondabanga nga nzijjayo obukodyo bwange engwala emikonde nga mukuba nkubya oli nagwe eri mulese ku ttaka nenziruka senga egwe okuba afande nze omanyi obukodyo bwe nnina amaanyi ogajja owagalwana nyinza okuba siina maanyi naye olwokuba ndi mutendeke mu bwambega bwonna obukodyo mbugjeyo bwonna obw'omwami wange nti yali musirikale bwonna bwe yantendeka bwonna mbugjeyo nanange senga kati oyo mumaze ndi mukugu bwentyo bwentolose nenduwona naye nalese nabadde nkugambye ogenda onoonye lobina ate kati gwonoonye ekyewaka senga olaba mbadde nkomyewo kuyita Robert kubanga ye mulabi ali luddawo lwaki tomuleese gwemanyi mulamu kyeyafuuse lobina yagudde eddalu liri erya ddala akuba aluma akuba amayinja banange era kyo totegeera toyina magezi oli muwutabuuta olebererwa otya okukwata oyo omwala omubuto bwatyo n'okumukwata n'omuleeta awaka kati ali eyo amundabunda kati womusanze singa osanga avuddewo nze mbadde sawa muleeta munaye kubanga ezaako omuleeta nange era kyo totegeera kati omwana wa mwannyinaze ali kukuba abonaabona alabayo senga tetukaayana ekirungi ndabyewo waali tugende ffenna tumuleete
wetuba babiri tumusobola naye omusimusobola. Nani? Naawe. Oli mutujju. Oli alusababu. Ate ntya senga. Oli musirusiru totegeera. Nkugambye nva kutoloka. Ate kakati onzize mu kkubo bankwate afende bwansangireyo nankwata. Ebe wakubye bakyakusobola. Siri walira muli okimanyi nti noze kati eggwanga lintaddeko eriisa ejjo kibanoonya kubanga omupoliisi mukubye. Ndese musambye sambi kati yataddeko ddeeyo yonna abakesi banoonya kati oyagala nzireyo sobo bakwate banteeke mu kaduukulu. Senga olimbega mutendeke bali tebakusobola. Nyabo. Obwambega bwaffe tebamalaga bujajame. Wakati kyenkakasa amawulire gali ne kumikutu gya laadiyo boogera ku nze namusoka ensambi omupoliisi. Katugenda kola tya kwanze Robin annemeredde. Bannange lacyo totegeera. Lacyo totegeera. Tulina magezi.